Mbala msizako, mwebele nyoko wanga mtu kubeda. Mwuri mtia, mwebele kubeda yo. Gena funye kagataga va kusaidi yeri, ewa ombako mlonde, MP elect, Segiri Nya Muhammadi, omubako yu waka Wempe North, ntege de konti, alia admitted, yu orufa njuma loku banga. Amaze banga mochi mkomila ili chitalia, yemira tebade nunji nyo, elona kule gulo, yabade agenza kubanga, aoza, kusongezi mkwatako, yabade kativi nenga, omukono guo gumu wabade guliko kanula. Elayabade ntege de konti ya bakulu, orufa njuma loku banga, babade wa mtese tese, okubanga avayo, wa mutajyo, nenga ina kutebwa lero. Ntegede konti omukuru ali admitted, simula mu ya lena katono, chitegeza nti abada janjabibwa, mkomela jiabade. Ono omukuru ya kuatibwa, wiki singa satu, ezise mabiga, nesongeza mkwa sakwali kwe kwa lakasa, kusonga za vya ufuzi, uyari agambi ya nti ya gala, aba kuatibwa kusonga za vya ufuzi, haba nuku wana batiebwe, omukuru ya kuatibwa ya mteka ya mkunda, ilama zeo wiki singa satu, mamulwade, Banga namaze mukomera ndozolo kwanti ayita bimanyi denyo nasolo kubanga yalwalira yo so mukuru ono bwamutadde na yayongedo kuongera okulwala era ntegedde konti ali admitted kitegeza tukinongera okola ku survey okumanya kudole chiwali nobadde bumuluma neng of course omuntu abadde mukomera ngatati ali manyira ekyo kisubira kubato ne report za afuma ke mabega ati embera ekita ya sinungi amaze mutegamala ebyensula sibirungi nebisigadde ataba mukubo bapite kawo nebyofuzi nabaga amanti ekireti sembere mbyo kubere kitalya kugeza ku targetinga dadala abantu banupu abali mukomera de kitalya solo kuberanga bali demoralized baba kuwamu subi nokugwamu amaji lepsigade juke abali abasiba banupu banji nya abaliyo abasibwa abali mutwe nemile bani banupu ya abasigade katigata ko Mr. Update kati bagamanti mulwade of course embere ekomero jimanji toyinza kujuberamu nosigalanga oli kyekimo okusula ku seminti okusula wanyego ko kulumu ensegere ensiri nebisigadde byono bisanga emmere gye bali amazzi agatali mafumbi bina bino kubanga bibalwaza so musabire nyo Mr. Update yasobodde okubanga asima tuke kumira kule gulo era ng'obukadde busajja babadde omukashi ku bailo n'abadde bamwemirire bateeka yestali za buliwo era ng'onakulwaliro we expect him out naye nga ali mu ddwaliro either ekitalya oba wabanga avudde akaseera kano togerera ali admitted anyway naye nga omukulu watu wali mulwadde so musabire era mumuweze okujjanjabi kubanga naye enkola ye bulijjo abadde ngaageza kubanga ajjanjaba abo abalwadde era enkola ye badde nga bwekityo bwe kiri nti atambula dotudde okusonga za health era nga badde minisita w'ebyobulamu mu kibiina kya Nuupu ne People Power so ye mukulu yo Segiri Nya Muhammadi naye mumusabire asobola okubanga aterera.